Everybody did that guachara of a program National Agenda kwa Ban TV unako lencheja kudibwa mukusawa nyana ekitundu ezokumacha tuchatambula nine honorable Sazi we Gomba East honorable Migade we Buvuma honorable Migade nga ogenda kuumba umba tulina ke tulize nakawano nga tukomawo NRM yesinga office nyingi nate zizi singo kubanjibwa nate nga yesinga okufuna sente enyingi kandi issue ya accountability neyingira kakati kakati ebanja tekiba nko kibi enja okubuya nti buli mbaka wa parliament aline banja saazi nale wano tasoba ali kubuulira nezo zobola okubuulira nti abalonzi b'eggomba muba munyiga saazi munyige nga mumanyi nti naye tali bulungi waliwo gwe nalina ina ngamba bantwala bantwala munyige nga tali ki mumanyi nti naye tali buki bulungi sirwakuba tasasulwa naye ebizibu ebimwolekedde n'okusinziza ku ekyo kyafuna gwe ky'olaba ng'ekingi olwaleero njakakubuulira nti Bobi Wine principal ye president waki wano bwagenda yobeyo gyagenze ng'alambuula oyinza obutasanga structure za NUP nga zigamba nti president fe waneno tubali tukola omulimu ofiisi yaffe olina ogirekerayo kino oyinza okwesanga nga talina kyakoze kyabalekedde naye ng'ate basigadde bakwakibaga olw'okuba balaba nti kikibiina kikyali kipya naye ate okisange nti olwaleero bano ba honorable Sseninde Secretary General Tudong bwe bagenda eyo olabye nako ebimu ku TV nga bali bagamba fe twabadde tumanyi nti we banajja leero lwe banaatuwaayo we batabawa kaakati ogenda okutunuulira ebyo ebingi olw'okuba nti kibiina kyaffe tumazeewooko akabanga of course nfugambe nekya ne mukulu Sazi nakyo kyabo kibaddewo ki akabanga babiri mwena lwakuba yaesogano bato sebo temuli bato kuva biri mwena mwabaliwo leero mwabaliwo leero mwe bato naye ekibiina kikuze ekibiina kiki kikuze bo balaba biri abiri mu bayingidde biri abiri mu gumwawo kwe kuzibwabwe nze bwe nali nzija bwe najja mu 2011 ntandika okulaba nga ekibiina ekiruddewo nga nze oba ekibiina kiruddewo nze ndi muki nze abantu nga mbagaze bane nze ndi muto nze nakajja kakati mu byonna nti buli kibiina kibeera ne priorities zaakyo oba priorities ebintu ebyenkizo buli kibiina wabawo ebyo basoosobaza kiyinza okugamba nti fe bayote yaffe kugula ki poloti fe tunaazima ekitebe kyaki kyekibiina oyinza osanga ninjaga babeere frank nti ababaka bangi bemmanyi ddala opposition nga beba operating offices zaaki z'ebibiina kati omuntu n'alowooza oli omulabi ti ekibiina kisasula ntaa ekibiina gondi kyo tebakigoba era offisi yazo tebakigaa naye ngaekibiina kikyekikolakikubuulira mbamanyi bangi nga omubaka n'akazitakamu kaalina olwaleero ekibiina ekyandikutte sente zigenda ekisasulirwe nti omubaka nakyo yakolaki nga si kutalo oyo gwolaba atuula omwomwo mu offiisi omwo eyandibadde asasulwa ekibiina because ye brand ye kibiina ekyo because mu multiparty system nakyo kikyamu okubeera nti nze Migade olw'okuba nze MP flag bearer wa Buvuma nze mba nteekawo office that is not a part office that is my office era lwenkedde era tugambye no gundi tugambye kagabo office ye Lwengo nze okuba nga ya NUP yagaddewo because kagabo naye gundi yagaddewo lwanga bafet nayiseho jjo nga bagigadde wali enjeru byagizegizemu ofiisi ya NUP eyo si ya NUP
mukulu utikidwa egugu elio kupangi seiyo ekole mirimu jionga ngomubaka kwa vya anja ulo elanze wembira nga ntaba nenzi nzizenga mchi mubaka nzi ofisi yangi mkonstituensi ekola kumirimu jachi jabubaka yande wa itekola kumirimu jachi japati kubanze umaru kuita mu abantu abampagira babibina ki yona we bajja mu ofisi ya mubaka ngamigadde sikenda kuwankizo muntu nti agwe gwe soko yingira otule kuba oli waki we nalema ngenda kukulabanga omutuze waki sikenda tunuli alangi yo ne so nenga mu byonna nze nga ngumba oba kukino nti obuzibu sende zebina bino zandibadde zikola n'ebintu ebisinga awo era bw'otunuulira n'obuyambi bwetuwa ebibiina byebutuwa tukubira posters tuweeyo kasente ng'omuntu agenda okwewandiisa then muntu mweyo sente za kampeni kituzaayo ku cost of politics muki mu Uganda nti ensimbi ezandibadde zikozesebwa kuzimba bibiina n'ezikozesebwa okuyamba abantu abeesimbyewo olw'ensonga nti kosti y'omuntu okufuuka obuwadde wano kansala yeewola miliyoni 7 n'asingayo enju naye omubaka gwa paalamenti gwe nali mmanyi nga yatunda ettaka lyabajjajjaabe eryekika akawumbi kamu ne miliyoni 2 najja ne yeesimbawo mu primaries ne bamukuba kawumbi kamu ne miliyoni 2 kate nga n'agamba nti kati muzaala n'ogamba nti bw'olaba obadde n'emitwalo 10 ne bakukuba emitwalo 8 nga muzannya gumugumu n'olanga osigaza 2 ogamba kati afya kati ogonyedda kontuzanya emeka 2 kati ova ku mutwalo ogamba kati 2 ng'olowooza ti bw'olya ojja kukomyawo esente zo kumpi zirizo nane zibale zikoze oluusi nazira ne zifiirayo nazo ne zifiira so kakati tuddayo ku kosti because mu nsi ezaakula kiki ekiriwo mu nsi ezaakula tewaliwo kibiina tewaliwo bantu basuubira kibiina eba bannakibiina bagamba nti tuwe ki sente mu nsi ezaakula olaba bano ba Trump ba Biden batambula nga ba fundraisinga abanakibiina nga babawaaki sente era babagamba bakola accountability y'ensimbi zebakoze eki zebafunye kuba ezo sente z'abantu zabanakibiina kakati wano neesimbyewo nkubisiza ebifaananyi byange nkoze task force eyangamigadde saaza akoze eyiye agenza okunoonya akalulu awangudde kiki ekiwangudde ekibiina kati gwali mukulu saazi wono yawangula nuupu ebaddewo si mpya naye nga tereetanga mubaka wa Gomba ani yawangula egomba gwogenda gamba nti saazi yawangula oba nuupu yawangula gwe kugwa ani yawangula of course ono eyateeka mu sente ze kakati kubombi ani yatunda munne nuupu yatunda saazi oba saazi yatunda nuupu kati eyateeka mu sente yaba yatunda ekibiina mu nkola ya multipartism entuufu ekibiina kyekirina okutunda ki omuntu yensonga lwaki ne ba party members mu campaign avayo katuti n'agamba fono yewaffe so kyekirina kakati wano it is the other way round olw'ensonga nti ebibiina byonna n'ebifuna funding mu sources era njawo kwente ebibiina ebyenjawulo wano ng'oggyeko zino sente zino zetwogerako n'ebifuna ne funding okuva mu sources ki endala wano mu Kampala wano bano ba business community awo nane mu Uganda babale bibalebi agandi gavumenti eno NRM eno tomanya ebintu binza okukyuka yagamba kampa eyo kena obumbi bubiri nagamba naye
Neno kweno na beresa amanyi. Tomanya kambao ya kakamu. Bwana na bagani. Temunjogera. Temunjogera. Echo ne Dr. Bensi je wikeri ya chogera. That's why. Tewali wachibina chijia kukubulira. So. Biro bino baka na bino by the way no mwefu DC. That's the reason. Orwale robo langiri dhanti gundi ya 2,500,000. Next time. Tagenda kola chi? Kukua. Chokane ya waina alembu analengia tituwa wayo kawumbi. Maja government. Nchitegeza chava oboyo chava. Oba atawa msoro. Baja kutani kachi. Ebi norejo. Source of funding chi. Nyingi. Na ye cost ya elections. Kumpi emala wobuli. Buli kantu ekibiina je kakola ki kikalina kati otuba nga tuli bakusimba ebibiina ku musingi ogw'ebibiina tulina n'okutunuulira kubikozi olwaleero njaga kubira nti ekibiina ne wekinafuna obuwumbi 10 ku kalulu ka Uganda akaleero mu Uganda e national party ne bwenafuna zente ezo it is nothing okujjako nga why should, for example, why should where is omuntu polling agent? Omunachibina. Again, ukumaka lukachi. Chitekeza nti omuntu oyo. Sida yi hadi wachi. Wachibina. Wabula na ya alaba ngo opportunity. Yacho wabula mifebi mu. Wabula wango omuntu awadi murungi nyo. Ngakenda ita mwano opposite. Karinga gunga mkulu sazo na gomba. Wezo ganta. Sazo yu wanaita mu anopozi. Tuke na kubati tuko zechi. Tetufunye mu. Niba kuriete ngao candidate. Hawa kuwagira. Niba kuriete ngao candidate. So that you spend. Mwepachibi yange. Bantu mpate politics omurunyu. Mwela ngo mtu wa muamanyi. Mwaba wagizi. Mwapodi nga bobo zinzecho. Because mwaka. Apatezo. Kati atuwa nubano nyomu ntu. Solo kola chi. Tipu watape ina guundi tagenda kola chi kusasa anya. So, kati general politics betuli na mu Uganda. Nukubanti wano chibina muntu hakuwa senta tayi nukwekweka. Munseza akula hakuwa senta amanyika. Oboli kwa opposition, oboli wachi. Wana hakuwa senta. Ate tayagala wa mkole chi. Ate wana wasaidi zombi. Munseza akula teba wasaidi zombi. Owakochi. Owakemu. Uwe kanukabangachi kazanyo. Utewele zanti. Kafuna. Singona itamu. Anajando na mua. Era wajagati na wakowe ka. Chukula waka umbia uke nakua kaku isamu. Chuka nono wana itamu wa mkamanti. Na wakowe ka. At the end of the day. So, katewele vya zara. Ona Rosas. Bwapa uliriza. Eranga wachukoze submission ya honoru. Ndaba anti abantu. Tebanaba kutuka kumutendera gwa kumanya bukuru wa bibina bya bufuzi. Nebyo bufuzi. Nti gorwa lero boje gomba. Ozenga wa nobu. Mu umbrella ya nobu. Na yu muntu akuwa akalulu. Kubango utademo. Waluwa nomwe ya ngamba mkalula kawede. Naha, kasajia kano kakoze vio kufamu na lima nyingi nda kumalirize nyumba yange. Na inga, olaba, nga umubuza, atotia. Naka kakati yao, na lima zenti strategy yange. Na ina ajikubu ulira, betuna ita miruka guno. Abantu menalintegese, bava kenja ulo ya sente weziti. Katinechi binacha mwe, obebi binabia mwe. Ebyo byonna tebabitunuulira. Bwana akuwanga ekibiina ajja kuwa obukadde 15 naye nga kampeyini egenda kumalawo obukadde 3 abantu bategedde obukulu bw'ebibiina by'obufuzi ku by'obufuzi by'eggwanga. Yaneyanziza nga sinatuukawo nyala okubaako kyenkubira ku submission ya mukulu Migadde ekisookera ddala. Waluwa akabonero akokungulu akalaga ekyomunda. Fetubadde wano. Wadde agambye nti tuli bakadde. Nene bwetugamba nti biliena.
netufunye amaanya ago agatuweesa ya kasente biri abiri mugumu fe parliamenti esoose ngerimu fe abanupu abasoose mu parliamenti bwe tubanga mu kisanja kino kyennyini tusobodde okuteekawo akabonero akenkalakkalira kituguze ekizimbe eya akawuntabiri kabonero kakungulu akalaga ekyomuna nti bwe buba bujulizi ku nkozesa ya ssente tugiraze n'ekibiina ekiri mu buyinza baonalibwa migadde bano tikumutuutuuli gwonna ogujja obuwumbi 17 emyaka gyonna gyonna kuba baatandika n'obuwumbi 10 nga electoral commission egabanya obuwumbi 10 era be banene tuzze tutuusemu mwezi ze tutuusemu ana plus era be baki naye ne woofiisi ekibiina ne woofiisi we bakolera si waabwe enakweza ebiseera ebiwaliwo ebasonda sentebakisonjola nga bali challenged olwaffe abakolaki abaakajja kakati owadde ebyokulabirako naye nakkiriza nti offices nyingi bagenze babagobamu ekyo nno kya buswavu kiyinza n'okubanga kyekyavuddeko okukola okuleeta eyo endowooza naye sente zino ezijja zikolaki kiyinza okubanga kyekyavuddeko ki naye nga nze nzikiriza by principle ebibiina byonna n'ekyange nga mwekiri kyandibadde kiwa accountability oba ebibiina birina okuwa accountability ate era nga kiri mu tteeka nti ekitongole kyonna ekiweebwa ssente nga ziva mu consolidated fund kirina okuwa accountability kuba ssente ezo ziba za munnansi ziwa muwa musolo so nze ndowooza nti ekibiina ekiri mu buyinza kyandibadde kyakulabirako bwe tuba nga ddala era tuzimba demokraasi kyandibadde kyakulabirako bintu bingi byandibadde kati nga ffe we tugambira nti tupangisa bo nga batandise kuzimba district offices nga zaabwe kubanga ssente ezo nnyingi tugeze nti case study ya buwumbi 10 oba buwumbi 15 emyaka etaano ezo ssente nnyingi nnyo naye tewali kakolaki balinga abasuubuzi abajja wano nga n'enkya bagenda kugenda so nga ate tulowooza nti bannansi n'obuyinza babukolaki babwagala bandibadde bamanya nti NRM bwe beeya okubeerawo efunye chansi eri mu buyinza eweebwa ssente ezo bwezityo yandibadde ekola ebintu naye kakati ffe abaatandise jjo ffe tuli mubikolaki mubikola tozannya UPC yakola mukuloboti yakola ebibi bingi naye akabonero ak'okubeera nga baasigaza Uganda House eyo nga yaabwe kamaanyi nnyo kabonero akalaga nti baafugako eggwanga lino era balina kye baakolaki naye NRM emyaka egyo gyonna n'essente ze bafuna ekyo kankisaawo kakati tuzze ku ndaba y'ebintu bannayuganda mbalekamu akenkizo nti munnayuganda owa wansi awagira NUP awagira SARS bw'awulira nti NUP yafuna obuwumbi 3 n'obukadde 10 okuva mu gavumenti ate gyevuganya bw'aba tagoberera nnyo asooka n'awungamu katono ng'alina nebyawulira ffe tetukiika mu nkiiko za iPod bano bafuna ssente zino lwaki bazifuna ekimusookera ddala omuntu gw'ovuganya ate akuwa atya ssente tuvuganye gavumenti ate batuwa ssente tubavuganye ekyo kitabula abantu nakyo kitabula abantu nnyo omuntu n'akirowooza bulala oba kyekivaako nokamba bali abo kiringa omuntu okundaba nga nti migadde wa NRM ndi wa NUP nga tuseka tuli ku mmere tulya abasajja betuvuga kati ebyo bitabula bannansi bambi naye ng'ekituufu kiri nti ebibiina by'obufuzi birina okufandingibwa gavumenti nga byezimba ssente zino lwakuba nti tuzikozesa bubi ne tuziteekamu ebyobululu ssente zino zandibadde zakuzimba kibiina kibeerewo kizimbe amakanda kifune bakadazi kifune structures
mubyalo mpaka waguru kola research ngira bwe nagambi naye kakati bano balinda by electioni ni bateeka mu nnyo ne ba feelinga nabantu okubavuga ki zezikola kakati ombuzi ze kibuzo nti kibade kitya kwa kati botunulira awo wenyine tuchalina wetu yimirira okugamba bana Uganda nti tulina ebibina byobufuzi ebyetengeredde ebitafuna sent kwa kati zino senti za mwe wa musoro and of course ezitekeddwa kubanga tuzeyagaliramu nti bwe kabanga akakiko k'ebyokulonda NRM efunye namwe mufunye muna Uganda ono omumatizo oti olwaleero tikati naddala mwenga abo opposition temulina ku nti temukitiza na government mosonga tulinayo na bile bigama ati nedda fete tujja kweta ba MyPod era wawulira na wali wabaye abafudisi mukisanya kiri bagiragira mulaga umusaje mbera naye ate mugenze mu state house mugenze kunywa katunda ekyo olwaleero kiringe ekizibu nga muna Uganda ono kati akutunuliranga gwe alya mu government eranga buvayaga nalewo saza naye bafuna sente za feza nze njagala okutegeeza muna Uganda nti sente zino ziri mateeka actually obunafu obulimu kyani badde nti all registered political parties zandi badde zifuna sente kubanga ekigendererwa kuzimba byabufuzi n'oluvannyuma tufunemu government oba oli awo endala maaso naye baateekamu era okuba okweyagaliza awo debate yasingako nga bamanyira be bali mu buyinza numerical strength nekola ki nesinga nti nze ekyokuba nti government etuwa sente ate tekijimpagiza tekitegeeza nti ezo sente nzifuna mu mateeka kibanga bwe ngenda mu parliamenti nenteesa nfuna omusaala ogwo kubanga ndi mubaka wa kitundu ekyo wabula sifuna musaala ogwo olwa feva olwa gavumenti eri mu ki mu buyinza so ndowooza nti omuntu atulaba era awuliriza alaba Aban TV yandibadde ategeera nti sente zino ziri mateeka si feva olwaleero NRM ne bwegwa fene tujja era sente ezo zisigalawo ekireese obuzibu nti ebibiina byaffe ebibiina by'obufuzi byakajja mu Uganda nti newankubadde tubiyimba nti NUP ate waliwo nti NRM nti DP waliwo tuvaako netwerabira ideology ate netudda ku birala oli NUP nebaawo ne saazi nabaawo alina watunuulira saazi ng'omuntu ate alina watunuulira NUP embeera eyo etukuba okumanya etukuba n'abakulembeze waliwo bye nawulira Pulezidenti w'eggwanga Pulezidenti w'NRM NRM waagenda nga waliwo ayawangudde mu kamyufu ake NRM ak'ekibiina n'amusapootinga ate n'ono mabega yagudde naye n'amukola ki n'amuwa oli mwana wange naawe oli mwana wange mugende abantu bakole ki era kiba kiddayo ne kiraga nti tetunnaba tukutegeera enkola y'ebibiina by'obufuzi etegeeza ki ebyo bibiina by'obufuzi ebingi oba enkola ye nga tuzanyira mu bibiina byabufuzi etambula etya owagira otyo ono n'owagira ki n'ono bwe tujja mu bumyufu neweesanga nga ekyalo kyonna oba omuluka gwonna guna gugenze okulonda akamyufu k'NRM ate nange bwe naatuuka owa NUP abaalonda mu NRM era be bajja mu ki kati kiddayo nti tetunnaba kunnyikiza nkola ya bibiina byabufuzi naye ng'ekirina tunnyikiza gavumenti eno kuwagira bino sente ezo zongerweko ate zigobererwe ekyokubiri bajjewo embeera ndoza nandibadde mpagira buli kibiina ekiri registered nga kirina basic kirina office
china governance structure eri clear chandi bade chiwebwa sente nacho ne chizimba mpola mpola kubanga these are nursery beds ezivamu ate banabya bufuzi abachi abamaso chetukiriziganya mu principle nti ebyo bufuzi byo bya sente ebyo bufuzi bya sente bobanga to tuwetegese bulungi mu sente toyina okolaki woyita ni hatera na chonga chirete bwa enkola eyabali mu buyinza nti era nabo enzimba yaabwe bazimbide ku sente olwebo migado yagaye nti tekisoboka kuba NRM kukoze sa advantage nti muyinza ekyo kyesinga okukola tulabye wano sente zigabwa tulabye wano abasirikale nga bakozesebwa mu kalulu tulabye wano bara DC nga batutwala emisinde ba DPC batutwala kumanyi agolo okuba nti bano bali mu buki so influencing oli mu buyinza esigalanga ekola okuva ku sente tulabye abantu nga banoonya obulunga bakozesa motoka za state za government zennyini ze ziri mu kunoonya obuki obululu so democracy waffe oba ebyobufuzi byaffe wano byonooneddwa sente ne biyitirira era bitulemesezza n'okufuna abakulembeze abandi tutte eggwanga lino mu maaso kubanga kati ekiriwo sente gw'oba oyogera ennyanja ennyenje ne ziyiika naye nga tolina sente tewali kigenda mu maaso anaera okwekyo kyennyini ntunuulira kinaana mu musanvu kinaana mu munaana tuva mu bukiiko bwa RC tuyingira obukiiko bwa LC abasajja abaalinga ab'amaanyi ba lecturer abasajja abagaga ba business people gw'osanga nga ye chairman wa LC oyinza okuba wawulirako namuŋŋoona bamuyitanga Mwami Haji Kayondo namuli yafana okufa nga yatema ku kikomera kye nga kwekuli omulyango n'ateekako ofiisi ya LC era ebiseera ebyo tewawulira nnyo nti bagadde ofiisi ya LC eyegindi eyegindi wadde ebibiina byali bize abantu bwe bati abalinga ab'enkizo nga be bachairpersons ba LC abo ne mubajjamu ŋŋambamu bannayuganda beyingirako ne mubajjamu byobufuzi waliwo tulina ne chairman wa district enamba ataweza na myaka 30 kituufu mu kisanja kino naye nga chairman wa district number 2 ne tutunuulira abantu abajja nga ze ku mulimu teeka mu bukadde bwange 2 nina okusikayo ebina ekisanja we kiggweerako ate nga biba bifu tobusikaayo tobusikaayo ate obusika wa mpozi ngobye obbawa kakati ekireesa obuzibu abantu abo abaatusooka baalina okwagala eggwanga lyabwe era bakkirizanga nti bali mu buweereza kakati abantu bwe baweze emirimu ne gibula buli woofiisi buli oli w'atudde wayagala okunyigira munne abeeko kyakola ki olumu nagendako ku LC musijja jjogera chairmani nali sinaba kufuuka bino byendi chairmani ne mugaye kigabo namala naye njagala emitwalo 10 sebo naga sebo wano olabawo olusuku wano lwe rusuku lwange teeka wano sente oba toyagala bifu sikuwa kyoyagala so kati okwonooneka ako kabonero nti bannayuganda tebalina na moral authority kusaba accountability ya sente ezo bonga bo baina naye nga embeera eri mu ggwanga ebbula ly'emirimu obubbi obunantagambwako buleese embeera eyo okujja ti buli omu waali aye n'ekirala okimanya omuntu aweerera omwana we bw'amala okusoma nga talina wonna waayise njagala obeere mubaka wa paalamenti kati omuntu oyo musuubira
kuweleza. Yes, songa lwachi wabade bafuba na nyo kulaba nti basikiza otata wafa baleta mwami. Wali mwami nalina yemu nakweza. Maka, webale kuwangula gomba. Nina angi nina yemu tabani wange. Amala mwaka guno kusoma. Luza nange mutuwa alafune constituency. Ebisa tuwao vina tibitu wanguzi. Kati oyo, tainza kuweleza gwanga. Wabula agenze kufuna. Omuzadde afuni domwana omuchi. Omulimu. Omulimu. Era agenda kuba kubya mirimu. Twagala nnyo obukulembeze bukyuke. Kituufu. Naye kakati ogenda kulaba ate abeera osaba agenda okuddako. Tugenda kulwana nnyo era ennuupu nja kuwanguza bangi manye gomba. Naye waliwo awo gap obukulembeze obugenda okuddako. Abaana abajja abaagala obwachairman myaka 2-3 ayagala obwachairman naye abalandagaano z'agenda okukola ku byalo. Kakati ekyo bwamalo alina okuteekamu ssente asobola n'okutunda ekijja ateekemu ssente awangula obwachairman. Bwabuwangula okimanyi bumanya ajja kukola nga afuba okulaba ng'ajjayo ssente. Awo obukulembeze obukoze eki? Webufudde eggwanga. Lifudde, ukulembeze bufudde, egwanga lifudde. Ate kizibu nnyo okudde emabega. Ate n'ekirala, okekereza. Eriba honorable migadde bano ba kwekereza. Oba butawa priority bintu. Bakansala b'ekisanja kino. Oba bakulembeze ba local government. Tebafuna orientation, tebasomesebwa. So ebintu ebimu ebyo byandiyisaawo. Fe twesiimye abaka ba parliament. Twaisi wa muko. Na ya atuwa bukulembeze buva wansi. Local councils. Aba councilors be miruka. Aba districti. Baino kufuna. At least kumisomo. Baba buli le mukulembeze. Okola chi. Ogenda kola chi. Chiche tukusubiramu. Nebili ingebi. No kukakanya expectations. Tebiali uo. Oba tebiri uo. Kati echu nacho. Chile sobuzibu. Nechibera chigali. Zenyine gombolole. Nya wangu za wakansala vanupu. Nya wana. Nuzabajaba ina yuwakorachi. Yuwasubi la kakati. Mubaka. Mubaka kati. Kuwanga. Gombolole ampia. Baba we mituwale vili. Jasu kanga tejijia na kujia. Ngatewa nabate kakusistim. Ngatejijia. Kakati ngabadda eri mbaka. Mwaka kakati fe twajja mu bino ebintu nga tusubira tugenda kolera kati tukola di tu program. Kwane bwe tutuula tiwali na mafuta. Ale n'okutuula omulundi gumu myezi 3. So olabanga okuziringitana. Kulimu government yenyine eri mu buki? Eri mu buyinza. Kuba ekyo yandi wadde priority. Abakulembeze agenda okutwala abantu emyaka 5 bandibadde bateekebwa. Ebintu biringa ebitugwako obugwi olwaleero emyaka 5 tubadde ne ba LCs giweddeko nga tetuli ready. Obanga tetulina sente. Nga tetuli ready mu mind sente za weziri kubanga makubo mangi nnyo. Omuntu ayambala milioni buli lunaku kyogamba bw'omutemako n'ayambala emitwalo 3 tetulonda berosi. Tulonda berosi naye ekyo tekiweebwa priority. So nga ate ye basis eggwanga kwelikola ki? Kwelitambulira. Singa ebintu bwe bito tubiwa obudde abantu abazze mu buyinza bandikendedde okulaba nga politics omulimu na bana abantu benyini betuweleza bandikendedde okutulaba nga ffe abajja mu buyinza okufuna emiki emirimu. Kyandi wadde kibalansinga bw'ombuulira ekyokkola ntegeera ate nange nsobola okunnyonnyola ekituvumisa ng'ababaka eggwanga abantu abatulonda balemeddwa okumanya biki bye tulina okukola. Balemeddwa okumanya sente. Buli lunaku nsiiba nnyinnyonnyola. Mbaka wa parliament talina bajeti. Bana nfuna musaala naye abantu tebakkiriza. Kubanga
egwanga teritekebwa tekebwa mu byabufuzi bano obasazeewo katumente ininge waggulu ali ku steering ebisigadde kaligwera mwao kati ze results ze tulimu ewa jagala kwebaza tukyatambulira dalam program national agenda nabade nomulamu ogwo kubirira simanyi nabubigadde ko obadoli nabo wandika bomalirize mudachika ange mudentu tunulire nensonga yobubenje eyo nabatulaba obuzibu obumbwe tulina nationally is politicizing buli nsonga olaba n'okuexpend kyabaga nti bakuwa sente nyonyola enkola yaazo onaebosaajagamba ti NRM eyo NRM eyo bino biringa bya bayibuli fakti bakibateekako nti mwe mukisinga okudiibuuda buli kintu bakuwa bakaye nti way oweereddwa oweereddwa enkoko zizo bbiri olina okugabula abantu gabula enkoko ezebbiri zoyo yatoka nti enkoko ebbiri gwe emu ogitunde osigazeewo emu kakati otandika okugamba oli bamuwadde enkoko nnya gabula eyo ogambe ti enva tezaamaze naye nze nga bwe bazimpadde nazikoze ekyera engabula yange ki kakati ekirala oyinza okunenya gavumenti naye tulina okwenenya ffenna njagala okubuuza nti abantu baba balonda omuntu basinziira ku ki because onaebusazi natubuuza njagala tukanye nti waliwo ebitundu abantu gye balonda abantu be batamanyi njagala okubuulira ng'oli omulonze owenaalemu bayinza okugaana omulonda nti awoyo gavumenti tugambe eruddeko oli nga bamulonze ambuleera naye nga tebamumanyi nkubuulira era waliwo eyagenda okwebaza ogaa ti oguwebazaaki tinsego mwalonze ku kifo kinti ate bannange nga twala naye nga tebakyasobola kukyusa nkubuulira amazima kakati abantu baffe bye bino gye tugambye obali balonda ne ssentebe wa disitulikiti alina okukolagana ne bakansala abalina otuula ne bakola bajeti ya disitulikiti mwe mulina ne sensitization of counselors nga nekyapasoni wa disitulikiti oyo gwe balonze ne kanso ye tebamanyi nawa wakulobinga kuwa wakugenda we baba baagala okusensitizinga kanso yaabwe ne bamaliriza nga nabo bali mukunoonya ki mukunoonya ssente se zigenda okukola emirimu naye bezaabwe ngaki so nga kiva mu gundi but were this the right people kati nogamba naye bajja batya nogamba nti process eyaliwo ngono wagaye nti kati ayogedde wano naibosaze nti bagenda okulonda erosi ngaombuweza ekibuzo ni waliwo abamu nagamba nti ye agenda kulwana kulaba nti nupu ekola ki ewangola tafaayo oba ono ssentebe oba oli yasinga okubba ku kyalo provided wakibiina andi riyale netubeera ndiki kakati awo ebibiina nabyo birina ebizibu ebibyajja nabyo nti omuntu alekera okutunulira meriti y'omuntu obusobozi bw'omuntu oyo olina kulonda kuwa oli NRM olina kulonda kati nga oli nakulonda of course one time president baba lumuyaga nti nimpeereza NRM ng'agenda kukola ki kwebaka provided kasitalonda kati nowanupu ajaga nti oba ompeereza omubbi kasitabeera nga ki so wichis kakati nakiri njagadde kikatiza nti ebina byajja naye twalemwa okwembulaesinga ekibiina nga bwe kirina okukola ki okukola bino flag omuntu balonda batya flag bearer njaku ekyokula nti for example no appointed flag bearers NRM netegeka kaki akamyufu ne baapointinga NRM netegeka abataamatira wano oyo ne ku meeza teyakola ki teyatuuka teyasembera so tosobola namulaga tasobola nakugamba nti nze banvuvuba because ni mukalu teyalabikako kakati ojja kusangayo cases woosanga nti electoral process tosobola gigarantinga nogamba nti mutuufu omuntu baakoze eki wabaddeo bitagenze buki
biru nyinga dalate byagenze nengo ngo abantu abo bamanyi nti kati olusi ngo muzadde noga nti mukumusigenda abana bange babere barwanye nayo mwabadde mu butabadde kuki wekanya mu so sigenda kulonda kono kati oyo asiyezinze no gamanti nzi kati no nyanya nawo agali banobo na obabo mbi bagwa issue si yakola ki si yakutwala mbaka muki mu parliament but yakufuna the right chi basi no gaba no mbi uki bafi because in actual multipartism it is also not about to we ania wangud wo wangudotia mumbi nanga mwabade mugune nga wali maka we mugamba mwembo mbi uki then let the people bali bali abantu abatufu bafuna mukisomala okudda mukusala mu muntu mchi omutufu nzikirizana kana okakubuliza wenyine nga akachiko kebyokulonda kategeka kwaka ne road map kajifurumiza nga tekadna bakulirizinga sent ezijja zebatekeddwa okugaba kyandi badde kyankizo esoke 7 mutu gamba eseda sente muzirize ne musoke mutuwe accountability eriyetya of course ewebwayo na hichi ya chandi wade chankizo ngate tunabana kulinda chila giro ya wafe speaker lagide kaliso liso no nyeleza chandi wade nga emu ku requirement kati obuzibu obantu ogena kuwa wade chibwe kwasa banova mkulu SARS NOP FDC wabana azula nga sente za kuwata makuwa wachamu no wama sente NRM nekola accountability yono ujiwa bagenda gama nga obiwulide kubana accountability yawe bekwasa nti anti yawe batasomeseza accountability yawe bandi bade basoka bagenda gama nti era wa muidenti bintu bino birabika kyae kachirimu accountability no kyae kachirimu kechi bine kirimu buyinza ekalobi kifumba fumba so kakati mubyonna twekubiza bwekubiza nga ebibina accountability tewandirinze jikusaba bera obeza one gundiyo wanaona bajisabira ngokola ki gojiwaye ngwawe nenga munkole ntufu accountability abande bade bajibanye basing soko jibanye bana kibina eri kandi sebo twafuna sente bweziti mutuweki wande bade intano intana accountability mu bibine byachi ibenja wale abe fudise bakanya kati intano accountability ne bibine bilala ebiyo nanga bitulaba mu FDC bibina byonna abafe twafuna obuwumbi 10 ateze ne bisatu obukadde bisatu zaayita muzitya exactly kati parties internally namote muri mochi accountability kakati bibina byofuzi nakyo kikyamo gamba kusajjaga bibina byofuzi byonna byandi badde biwebwa sente zino eri abawandise bibina byofuzi nga babiwandisiza nga business era nga amanyi abo enawandisa nja kufuna wanulabo na msaji ya kibalama ya wandisa gundi nupu ya lia sawa million dollars imeka tani mbo chivina change oloku bala wajifunye vibe chitegeza ya wandisa inga aroza kanteka wanakandu kango sawa mkisaguli jia kakati alaba ngu kukozechi kukuzi kakati abantu ngabo kati utuwake ndia muindependence tuwa inevi na munaana biakuro umuli mbiya demandi nga for independence nebikolo omulimu bibuga nebisomesa abantu ne tufuna ki independence nga munana olwayo tulina registered political parties abiri mu mukaga gwekyogamba zine nyingi zino zikola nnyo okusinga buli omunana olwekyo nti tu bajja kugaana omuwendo gw'abantu gweyongedde ekigenda okulaga nti gy'oli era okola kwe kulaba ng'olina ababaka ba parliament muki kwe kulaba ng'olinayo ku district chairperson ng'olinayo ku kansala kitegeeza nti you actually visible okulifying okufuna ki naye oli eyo tolina ofisi wewas otega olinga atade akatima tichenye kino ekinagwa no reservinga ne era wala bebibine walaba wano people power eno weyaleje walo baram yagena na reservinga ki erinya lyaki ya people power so enkole yeye enkole ebera ya speculation tetuyinza kola ki si yandi badde enkola nungi ndi bwono agamba okusupportinga political parties ate tekitegeza tekitegeza ngeri ku nyanja kuliko kisawa na ki buli kimu ekola ki etwale eleta bulesi ebidomola
ebisamba noga nti because we are in multipartyism no recho buli omu wandisa okimana osobola okufuna ebikumi ebibiri because okufuna oba manyi nti ogenda kufuna nga milioni oba bibiri buli mwaka kyebeetaaga owanisa political party okufuna egyo emikono buli omu ojja kugenda omuweeyo enkumi mmeka tano tano omanyi nti oyagala kukola kibiina ofune ngo inaye kizimbe ogambe wali ku kagaraji otaddemu office mu garaji yo kakati ogambe nti nja kufuna ngayo so nolwekyo tuba tutaddemu room for pochi for ebibiina biri BUPC bikyakuyete byafunanga funding kuva eri government nebyalinanga bamwoyo gwa kibiina abateekanga mu ki so nga amaliza kwekyo esente buli kibiina kiteekamu okusinziira ku bafandaazi baakyo enebeeranga kkooti olina ogisala okusinziira ku lupande obuli muntu alina osaasanya kyakola ki kyalina kyova owulira ali wagayo oli yasingayo ennyumba so teyasaasanya kusinziira ku ki ku kyalina naye kyandibale kirungi omuntu osaasaanye oba mirimu ya paalamenti oli waaki oba oli waaki kansala saasanya okusinziira ku kyokola ki ekisembayo tulina okwawula NRM ng'ekibiina ne gavumenti byanjawulo banawideo onalebwe saazingaga bano n'okulonda kwa nze kati wano nazze nazenga owe NRM political party nze sazze nga wa gavumenti totale byanjawulo kuba atera gye bali abagavumenti abasasula era omwogezi wa gavumenti akola ki no era okubuulira open byanjawulo n'ebitebe byabe byaki manyi secretary general gyatuula manyi prime minister gyakola ki prime minister lead of government business munoonyeza wano kuyana na parliament mind ku nsonga za kibiina ngende inoonya honorable Todogeri ekyo kye kituufu naye si kye kikolebwa kati nguulira muki kakati so mu practice nolwekyo okuteeka mu sente ezo ebibiina omulimu gwabyo ogumu gwe birina okukola kunoonya ki nsimbi kunoonya ensimbi kutandika ddi kutandika okuva lwemwewandiisa nemunoonya ki sente kakati kijja kuba kibi ekibiina okulowooza nti buli sente gye kikozesa mu mirimu gyakyo gavumenti yerina okukola ki ozikiwa nabo balina okubeera era bawulidde nandala tiwaliwo webajja ki onalebu waliwo webajja ki sente endala ebyo byabwe olaba nti challenge tulina bali bademandinga for internal accountability onagambye twaba tutte buli abademandinga nkubuulira nawo no mu nuupu mulimu ababaka buli ademandinga eyo waliwo nagamba ti nzeakakadde kanene nze njaga kuwayo ataano ngagamba oyomu olwenaalemu oyagala kugotanya ki era erawo tukola ki gye bali tajja kubeera nayenza abamu twogera nabo abamu twogera nanga nti alo akazito ono ayagala ate mutekuwana kkadde ate nawana akamu akakadde akalala nagamba nzempaakuomu nzempa oli nga naoli mulala aziri azimanyi zempaoyo nga nange nenayaba ewaffe abayoobi agale njagala okwebaza abalabe ba Urban TV abalabe ba programu zino zona eza Bukedde Family netwongera okukubiriza abantu nti ebibiina yeffe ebibiina just a name nti NRM neffe just a name nti NUP DP naye ife aba so tulwane nnyo okulaba nti tuzimba tutambulira ku principles ez'ebibiina ebyenjawulo kuba ebibiina bikola kinene nnyo mu kuzimba amawanga aba embeera ey'omu maaso era twandyagadde nnyo buli kibiina twandisabye nnyo ti buli kibiina kibeere nga kiri ku musingi ogusaanidde tuleme kufunayo mukisa gumu ggwanga lino we ligendagenda mu mikono egya muntu atakoze eki
atasande buli kibiina kiberenga at least china yo minimum levels to government these ones can present be president nzimberenga sobola kuja one day mu mwenale munengano nesimbyonga saz ni asobola kuimire kamu janga ndi bobby nze itano ejujogizeko jikola chi nange njagala ngatebagenda mulabanga kizibu wabula bamulabanga afunye amai so mbebaza mukama abakume ndalaba nabuvuma bana Uganda ade batulaba amwe bali nyimwe bali ddala njagala okubalekera okusomozebwa kwetuina mu bibiina byobufuzi waliwo member waliwo supporter waliwo ne follower wano mu Uganda tetuina ba member ebiseera ebisinga tuina bawagizi oli esanga awagira nnyo naye ngaate sina member in actual sense ayitibwa member so ekyo nsaba abantu bakirowooze kubanga ebibiina byobufuzi byebizimba abakulembeze abenkya nensaba government nti government eno yaba honorable Migadde etegeere nti ejja kutuuka egende naye ensi gye bayita Uganda esigalewo ereke ebibiina byobufuzi bibeerewo bikole kubanga tomanya omukulembeze omulungi enkya ajja kuva mu nuupu oba ajja kuva mu FDC atambuze eggwanga lino naye akazito ke bateekawo mu mbeera yonna okulanga ebibiina bisaanawo kya bulabe nnyo eri eggwanga maliriza nga neebaza management ya Ban TV ne Bukedde okutwaliza wamu olw'okutuwa akakisa okubeera nga tujja wano ne tukubaganya ebirowoozo ne tuzimba eggwanga sifa abasinga okutegeera ne tuteekako buteesi ate n'abalala ne bongereza okwo oba baliyongereza okwo Programu enu tabadde tulina okuba ne ttiimu nnene nnyo njagala kwebaza ababaka abasobodde okujja nali basalirwa yabadde alina okubeerawo ne mmeeya Mulya Nyama naye ndoza bafunyaawe ebiba ekiiseemu naye onali busaazi naye onali Migadde mbebaza tujja kugiddamu programu enu nnaku olw'enkya ku ssaawa nnya n'ekitundu Kizito Musoke yateekateeka programu enu tamala abeerayo okulaba nga ebifaananyi bitambula bulungi nnyo Semanda abadde ku mikutu gye mugatta bantu atewire Kalanzi ne Junior babera waawe era nabo okulabanga ebifaananyi bitambulira ddala bulungi nzeetera Kaya tubagaliza ekiro ekirungi